Kalangala kye kimu ku bizinga ebikulira ku speedi eyayiriyiri olwaba musigansimbi abongedde okusenga ku bizinga ebyo n'ekigendererwa ky'okubikulaakulanya. Kyokka ebizinga by'ekalangala bibadde bisanga okusoomoozebwa olw'amasannyalaze g'enjuba ge bibadde bikozesa okubaga bbeeyi ya waggulu. Kati government ng'eyita mu kitongole ekibunyisa amasannyalaze mu byalo ekya Rural Electrification Agency etongozza omulimu gw'okuzimba marine cables ezigenda okutambuza amasannyalaze okugajja ku lukalu gatwalibwe ku bizinga nga gayita wansi mu mazzi. Minisita w'ebyamasannyalaze Mary Goret Kitutu ng'ali wamu ne ssentebe wa LC5 Kalangala Willy Lugoloobi batemivuunike ku mwalo gw'ebugoma ogusangibwa ku kizinga ky'ebuggala amasannyalaze we gagenda okutuukira. Kitutu ategeeza nti kebo zino za kuzimbibwa okumala omwaka mulamba kisobozesa abantu b'e Kalangala okwota ku masannyalaze ag'ebbeeyi entono. Eno ye waya esoose mu Uganda yonna era egenda kutwala ssente biliyoni 3.2 eza Uganda era bajja kugizimbira mu bbanga lya mwaka gumu. Ssentebe Lugoloobi ategeeza nti enkulaakulana ku bizinga by'e Kalangala ebadde ekyali wansi ddala olw'ebbeeyi y'amasannyalaze eyeekanamye. Mu kifo ky'okuzimba factory e Kalangala agizimba ku lukalu n'atambuza. E Kalangala baddewo abantu abakuba omuceere naye nga mu kifo ky'ogukubira e Kalangala agutwala wali ku nnya n'agukubira eri n'aguzza eno. Olw'okubanga eno bbeeyi y'amasannyalaze eri waggulu. Ono era akubiriza abantu okukozesa omukisa ogubaweereddwa okwongera ku nnyingiza yaabwe nga bakola ebintu ebivaamu ensimbi. Amasannyalaze gano agazze tegagenda kuteeka ssente mu nsawo naye tugakozese okuyingiza ssente mu nsawo. Okola ki? Y'omubaka w'ebizinga by'e Bujumba mu Parliament Julius Mukasa Opondo atendereza gavumenti olw'okuteerawo abantu b'e Kalangala ebintu eby'enjawulo ebibasobozesezza okutumbula embeera zaabwe ez'ebyenfuna. Okusinziira ku population yaffe emitwalo 7 gye tulina egy'abantu ndaba nga gavumenti etufuddeko nnyo ne projects ez'enjawulo ennene zeetuwadde. Kyokka omubaka ono asabye gavumenti okusooka okulowooza ku byalo ebyafikira ku masannyalaze g'enjuba n'okubakendeereza ku miwendo abantu kwe bagenda okusasulira amasannyalaze agabaweereddwa. Tubadde n'amasannyalaze gano aga solar kiss gate supplying naye waliwo ebyalo byaffe ebyali byasigalayo nga tebifunye masannyalaze ago olw'okuba nti waya zaali zirina okuyita mu binazi bingi ate nga ssente ziriirira ebinazi ebyo nyingi. Kalangala aliko ebizinga 84 ng'omulimu gw'okutwalayo amasannyalaze nga bakozesa marine cables agasokedde ddala mu Uganda gwakuwemmenta 3.2. Nze Julius Kafuluma ku Lwabukedde TV.